kumira ku Ugandan lifestyle amanya nze sigawa Murashid eh tuba tuguse na tera ne program ya byansi reloaded kati kumundi guneno tuolekera byansi je byagwera mwebale kutuwagira mwebale kufayo na kujombira program zona zitubya tubateredde yo gwewe na nga wandiyagadde okusala kuyita yagala kendeza ku kirozo nze sali bwenti eddagala weriri gukasto nkubira simu ngamba nti mwami Segawa eddagala njagala lintuuke keno yonayona gye ndi ndi US ndi Canada ndi UK ndi eno Saudi oba wa nisobola okutuukako n'osobola okubanga osala omugejjo osala olubuto byonna kisinzira ky'oba oyagala olyinza okugamba nti nze saagala sala mubiri gwange nyala kujjaku olubuto ekyo kyetukolera ddala kale ojjayita ku namba eri awo wansi ate tulabe ebinaaba bidirira results weeks isatu otandisa olaba enkyukakyuka kale kati kaakati nsooka ne ntumira oladiran ogombadia oba ogombaide oyo mutumirako Naiga Mariam nawe ne kutumirako na Singuzi Agri mwebale kugulaba lifestyle Joseph Angel ndabawo Annette Katusime Kenneth Kaziba ndabawo Koko oboyo yani Madina Nakaima nawe kutumiddeko kosane Nuni Bint Umal Nuni 47 litegerekeka ne Strongo Esther kale mwebale kulaba katolekere ekyatulese nze Segawa Murashid. Nzanze muwala wange ne Richard mu garaji eramba sibiddeyo kukuyita jje wano gwa mwanyini obeerabireko nga bakola ki nga weebali ng'olukwala banga kiki ekiriwo kineetagisa bala Zikito yagamba ali tubutolwo essaawa zino ali ne Richard kati simanyi ani nannyini luto ki omutuufu kati nze ng'ekyempisa ki oyo ntegedde ekimuyisiza ensonga za Richard ne muwala wange Victor nsanze Victor ne Richard mu garaji era nze mbasibiddeyo ng'era mbadde njagala Richard ne Victor essaawa zino nga gye yali nga njagala bo bennyini Richard yaba kusasula. Yaba kusasula sente. Kusasula asasula ki? Kati ate Viki kati nafuse kitawe. Ani Viki do ali lubuto. Ate sawa zino ali ne Richard. Richard namugoba wano. Namugamba yese niwe muwala wange. Sawa zino mbasanze mu garage. Kitegeeza. Richard ye nanyini lubuto. Okitegeera. Sawa we. Kati nze njagala Richard yaba kusasula sente ezo. Richard ku mwana oyo omuto abeera yali amunoonyako ki kye tuba tusooka okubuuza. Kandi awonange tesimanyi kubanga ye namugoba yajja dda ne mugobawo. Ng'omanyidde ebbanga kiri nga lijja Richard. Muba essaawa ziri wenu. Ye agamba bwe yatandika okwagala omuwala wange nga wa myaka 14. Esaawa zino wa myaka 16. Kati esaawa zino muwala wange ali muto. Ng'obadde okimanyiko tokimanyiko? Nze samanya mbadde simanyi nnyinibo. Okiwulira. Era nze yaŋŋamba. Nze mbuuza Shakira. Lwaki gwe mu mbeera eyo? Omaze okitegeera.
Kati Richard yu omulabye okoze wochi. Anji lakwe kubaita. Notita nani? Mbaise naono mwami Segawa. Mm-hmm. Nganjagala na yabye lewo. Kubaya yali woku nsonga za Richard. Mekusoka. Kateze ngati wazingamba kongu nsonga za Richard. Nuhuwe langa waita Segawa. Anji kati Segawa. Mm. Na ye njagala manye mkwano gwe. Uyajana nji. Ilangi saa wazini. Mbolo bagia ne bakola batya kati bebali bagia Richard ne Segawa bagia wabaze batya kubakati ugamba mubagia kati kitegeza bakwe yanjulira Richard yajja mbwanonye muwala wange ne mugoba nze samanya kuba basigala bakola ki nze nga Victor mwagaliza gwe nengo mwana gwe tumulaba yo mwana mutoka tuyo Richard wabera yagalo yo mwana omuto tugenda chikola batya Oyo mwana achari under age. Andi kate saa zina alirubutu. Kati yu. Adia kwe owa dotu wa sende. Kati chile geza Richard ya gendo zisasula. Munsasule zange. Andi ya gendo kusasula. Richard ya gendo sasule zange. Kati saa wazina asibwe. Kukwe ne Richard wabe wa sasule zange. Andi njagala asibwe. Gwa badazile zange. Kati goma nyi. Richard na wani ya gendo sasula. Obanze chisobu kanyenda musiba. Nebisulizo misule munyanja. Kati mwami Segawa, ensonga eriwo ya Richard. Kuba kati sawa zinaline muwala wange. Bali mu garage. Kati kakati? Yese. Muwalawo omulundi gwe twasembayo okubeera wano. Walaga nti yakyali embeera tabaako na musajja yina kino na kino na kino na kino. Naye mu bigambo byompulira ogamba nti oyo mwami baamusiba olubuto. Waswa musiba olubuto nga tabeeranga kuno olisiwe kiri. Anti ensonga eyaliwo muwala wange ono namujjanga ku sente. Era nga jjanga wano namunona ne bagenda. Zaki sente. Sente ezo nazimujjangako nga nze nefuula nti ayagala ki. Nga njagala nze njagala mujja ku sente nefuule yefuule nti ayagala muwala wange. Oyogera tebikwatagana kambuuze. Mwami Mark. Yes sir. Oli soba. Ndikiria. Kuli soba. Bulungi nyo. Wakati. Hmm. Orubuto Victor Raina lwani. Ngugambe lwani. Mwaka tunzenge wabinyanjulia wanjuli. Ziba bampa buwi report. Umana zembate teka mwono sente. Ayambo mwana. Mwa sente ayambo mwana. Katia nyamba. Umana mwito otia. Umana mwito antia. Tuali genze nyo wala nyo kumbele yo. Tuali bali tukitegera. Richard ya funisi zati omwana olubuto. Kizze chitia kumwana muto. Omwana akuina kuka kakwate chigwe. Omwana olaba nyina wono. Hmm. Na wono tumanyiga nyakasera akawerako. Hmm. Era wajana saba kasente nkamuwa. Hmm. No omwana olumu yuizo musalaze ne muwayo kasente. Hmm. Nechiri ekintu kimu. Chinebuza. Kati olio mwana owe miyake emito, chijia chito kubeda nga Richard ya mfuni soru uto. Ati, kwe okuwa ya kasente ufuni na muwa. O mtu wa ina kasente ke, kisheta ya kubeda mba awayo kubeda nga afunamu. Yafuna, nga hika tonde ya muwa. Chidi echi ntuchimu, uolaba yetaga. O mchalo nonga uomulaba yetata ye mama. Tumuteka mwa kasente. Walio alaba kamuteka mu? Simanyi. Nze nambade ndo za waluona wala lava mua. Kwa sede zo wali ziwa za kuyambati. Nze nyamba, nga ye. Nti ye nga ye ye yambe kati nze ambise. Nte ase vi... Victor. Victoria. Kati wacha ato ujira ojamu picture yoku wanti gumu kubafunisa Victor Urubuto. Kati... Echa techina wawo. Tona mfunisa ako. Nze ya mfunisa. Ate bagamba Richard. Ate kati nze chigira wa. Yale kati kweje miaka, nzenga wanda mfana nchange, ne miaka jange. Katulawe yomana soro mwagale. Nzembade muyamba buyambi. Umwana manye miaka jadina? Baji ngamba mamawe. Miaka emeka? Ene miaka kumina mkaga. To mwagale angako? Atisi nali ya gademu mamawe buwe nkwasa senti. Goya gala kati? Kati mlinga bagamba kati mumpise mumpe mamawe. Uwe mbantu alamu. Kuba sibadde mu ndowooza ezo nze badde mpayo bubi buyambi. Ate temuzisa musanyu. Omwana alina buzibu ki obuweesayo obuyambi? Omwana oyo
yali twali twategeragana nuno mwana ampenga yoku sente nga sente ezo nga yangamba yagala muki mwala wange era nga mukumwagala ye kwe kumpanga ezo sente yali yegula sente zali za kwegula oke samanya sobo sente zali zaki gogamba za kulemba yagamba musungu wenina tebali twali ozeza bya sente twagala kujjawo defilement. Rumo yuzo sanga yalina repu. Nzemba densaba. Tuberenga tusoka. Richard Singala vikako. Tusoke tubaibu uzeko. No mwagaru wawe. Nga waliruachi nze mubaira mumbu uzeko. Nze mama wego mba denpa senti. Na yu wansanga nemu wayo. Kumiaka jange jamulaba. Mkadie. Mkoye. Nsobolo kubaira nga mkoze somano yu. Nanti laba sadi ya temuwa bitiwa. Katigwe nawe na ugamba. Timueta gomana. Mwagara nye vana ya bato. Abata netuka. Goya yakuze wali olinda. Wabanga sente ezo. Ngo ngamba ati oyagala muwala wange kati saa zino wefudde. Okwagala kwanja ulo. Nagamba mwagala mungeri ki? Nze sijimanyi. Ngo nyine wangamba ati oyagala muwala. Kati ali lubuto kati olubuto lwani lwange lwo lwoli Richard. Nze yangamba. Wanaverawo anayogera ensonga ento. Kati kakati mama olaga nti omwami oyo omwana wa mtonda nga yobutunzi kitufu. Era ndoza natunda ngamotunde kuba sente yazimpa zasizeka. Lwacho botundo mwana ulachi gute wetunda. Nzaba nnaye. Ngamba. Twali ise Richard. No muwaloyo. Ne baberawo nga twogera balaba kuba fete tulina kye tumanyi. Kuba katili owe babera bagamba. Ntinange ndi muko. Nzaba de nyamba nga ko obuyambi nga manyoro okuba nti nnaka sente kange mu mbere yo webatu. Nega ti mama uya gamba ebatu. Lwaki nali sigwanyiza yegwe nkwasa sente. Mwenzo okwesanga yali mukulu nga usimyaka jo. Naye ng'omwana yajja kwogera amazima ne Richard wali. Richard ayinza okuba ayagala omuwala. Kati nze ne nali badde ngamba nti kale nze sente zange zenteekayo nti neesasuze. Naye mu kwesasuza kati afunye ow'emyaka gye. Nze simanyi myaka gya Richard. Ayinza okuba ayagala Richard. Nze sigenda kufa kwekyo. Wabula tubadde tuzze tugonjoole ensonga eno. Omwana ali lubuto. Tusazeewo ki? Maama omwana aba ali lubuto. Pulani chijo ina kuye. Pulani jeni ina kuye, uluguto luvemu. Kati, omami ono, ya geno kula kubyo kujama uluguto? Omami ono, ya ino kula kubyo kujama uluguto. Kati, chia chiganye sewa mkwa ya ukasende kwa kujama uluguto. Kusungu wenina, niliye mpulira. Nganze mbade mpa ye zangi. Sigenda kukiriza, sinda manya Richard cha aluoza. Sinda manya muwala cha aluoza. Wataka tujemo lukuto Richard na atu siba. Yomu wala watianga ya yagalo zari la Richard. Kale ngeye mgamba mbo lukuto luye nzo kubo rwange. Watianga abada ya asara wonti agenda kuruza alanga ya galo wanzari. Singa chibanga chitufu. Kubama zimategee kweka. Chwacho wedawe buzabu zanti. Atesi kwewe. Toloza mbusanyi, busungu. Nino busungu. Wee kwatira ku Richard. Kubaka tisigenda kubera nga nze bade manyi okimanyi nti no byogera bibito bade nzimba future ya mwana ogambye nti omwana alo yamba muyambe obusungu atogamba nti no mwana asoboka okuba uwo kiregeza wali mu mwana mama mama wajaja na gamba nti olubuto nabera ngo obunazibwa abompa atenga go gambye nti olubuto kuba mpise simanyi oba mpise kungamba olubuto lwani Richard yafunisa omwana olubuto obanga mpise nti olubuto lwoluluno. Kati ngambye nti yaba kutene Richard. Kati nze ngenda kola ntya. Siri musanyifu. Wewe kwatira ku Richard. Omwalo we wabera kona ye mukwano. Bati ati. Ogambe olubuto olusobola okuba olulo. No, ati kati omwana wa yasarawo. Yera yo ina lo wabera yogedde. Kati ati we omuntu osobola. Otomanche wakola. Sina che nali nkoze. Tobera kona ye mukwano. Ya jasarewo. Aje. Gwenga kuogamba tobera ngakona ye. Mama ye wali. Atina ye wali. Gwenga gotoba anga kona ye. Nzorawo mwana oyo. Gwenga gotoba anga kona ye. Lwaki katoka ama atina olubuto lusobo. Sitambula anga kona ye. Ngo mwana anga muno nangalo nopo kwa ya mubara. Kati wamupa nga mbubuna nzibange na mtu wala anga mwana. Nga mtu wala mubara. Mumbere. Na mtu wala ko out. Omwana mtu wala out. Na mtu wala ko out. Ilunga lwaki si mtu wala. Era singa wali gwogambye nawe nali nkusobola okutwala naye yeye abeera yali ayeetaaze namutwalako awo
Kati Richard, basi nkanira wane Richard, atika tibumpulira bya Richard, wawewa kutene Richard, nze obusungu weni nandi mwenyevu, nze wengkwatila ku Richard. Wengkwatila ku Richard, nyena musiba, evi sumuruzwa bisule ne mwenyanja, ya manyu walivira yo. Njagala kintu kimu. Mbadde nsaba kintu kimu. Kwe kubaita. Anti otuyise, kati otuyise ngaki, kati ono muyise ng'otya. Oyo nga yeewo muyise ng'otya. Mukulu sega wo muyise ng'ani. Kyo njagala mmanye. Mukulu sega wo muyita. Muyise nga njagala abeerewo. Kuba olw'ensonga nti essaawa zino Richard yalina muwala wange mu nnyumba. Ate mukulu sega wo yali mukwano gwa Richard. Kyo ensonga nga oyina ko ensonga ezimu z'okweka. Nze mbadde njagala. Tubajjeyo mu garaji gye bali. Bajja essaawa zino bbole bintu. Mbadde obusungu bwe nnina bungi mpulira simanyi oba nkoleye nti anjagala okuba kufuna wano singa waliwo webaguladdwe webatunda ne ku Jambia. Kakati ogambye Richard alina muno? Ali muno. Ogambye ali muno? Ali eyo mu garaji. Mwina ku Jambia wano? Richard. Tetwazze kutema bantu. Ne buuza. Wabeeranga ddala kituufu nga bw'okiyogera nti Richard ate wabasanze ate wabalabako. Kati nga tewakyogera ng'emabega nti ate muwala wange namusanze ne gundi kuba luli wangamba nga omwana ayagala kino naawe ng'oyagala kino nembeera nga mbibawa. Naye nga mbiweereza. Kyenjagala Richard yalina muwala wange era bali ne. Mukulu sega olawulira. Mbadde njagala nnyo mmanye. Mukulu sega wona ayita atya Richard. Okubeera nga bakatwalagana. Mukama wange tuli wano eno bwe tuti. Byonna tubyogedde byonna. Ssebo. Yes ssebo. Njagala okkirize nti omukyala oyo oba omwana oyo omumanyi. Era oba olowooza ku rape defilement naawe obigenderamu olw'ensonga nti njagala nina omukakafu obulaga nti gwe omuwala oyo omumanyi mbuuza ntya nga mumanyi omuwala oyo manyi ne maama leka omuwala oyo wajja waneeno n'obuuza nnyina n'omugamba nti omuwala amaze okwambala tugende ekyo kyewakana. Wanji? Yakwaze karibu se. Tuli akao. Wanji sebo. Masibyo te nyo. Mulo ni sebo. Gosibyo te sebo. Ujie vale. Kale sebo na ujie vale. Kale. Shinde se mbe denze kwe buza ako. Morao ali rede. Sima nyi ali rede kubanda ade na mugambi eko. Kangede ndave. Ekyo kyewakana. Gwamanyini gwamutwala. Kuolwo olunaku twali tugenda kukolaki? Twali tugenda just kumutwalako kutambulako butambuzi. Omwana oyo wali otuta okunywa omwenge. Emyaka gye gyetuuse. Nze buli wanenda nyo esomyenge nze sijagala nze yatuwa ku sente nawe. Ole mseje yatuwa ku sente. Nze mama ebyo sibyagala nze. Nze mwaka sina kye mwagala. Yango gendo ku ola mseje nze mseje yatuwa ku sente. Nze nina ne bya mali bya wano cha ina bya mali. Soko je nawe gendo mulabe. Nze buli wanenda nyo esomyenge nze simweta ga sina kye mwagala. Tumwagala ko sente njagala omanye tumwagala ko sente. Mama nze buli wanenda nga nyo esomyenge ne fuka zonto. Tumwagala ko sente kyoba omanya. Gwejangu tugende. Ana nkola n'ebintu bye sitate. Gwejangu tategereke kana ei mama gwamba. Gwejangu tugende. Njabe sibyagala mama. Omwenge kaka no wano ka video nga kula. Sokoleke. Yangu tugende nawe. Kuliko. Mama uno mwenge. Oh baby Vicky. Nawe sanyuka mwenge.
Sanyuka kwa viki. Kwe kukoma wana ye wano siwe chari. Kati sebo, ngadiruna nenja Richard, okirizanti na awe, wali oine ngeri jobo jogolamu. Beza nge ngede. Sebo, sikena kukita sede, sina. Mbeza nge. Sikiri na sede, zongamba mkutu. Omae kwa ngakumete, wamasa kunyo rukuto rumuruma. Aliru kuto rumuruma, nari, sivitege. Umana wali rukuto. Seketa ngakona hii. Omumba dere ero, nekugenda ko au. Atembo rukuto rumuruma. Ruto eruwa, amira makere ndo, ruto rumira makere, mugande amire makinizi ya mwadani. Andi sina sende zengenda kutuza. Murande wa mchima, murande wa shibumba. Oba, vienda vili. Zomwa na mkuwade mkende na hiyo. Mwaba manjine mama, ze sivi manji sende, mama bazi wade kwenze mkende. Viki nzitiza sende zange, kwekwe manja, kwekwe manja. Zete vipa na kwa voli murwate. Wasi waze. Niza na kusu. Jangan.
Je
Between some of us, you know, be every.
Yes, nsonga hezo mwano yo. Kale, ekitawe deyo, chijia kugwa ya kurunaku, ando zaruja bela lwa Saturday. Na iba nange mbajukira, ntiba nange omuge jubrade, msalo mobili, msale mbuto, mwana nisobra deba ausaz. Dagala weliri, likola. Si zungu, ya abo, na hili kwa lila dara. Nijaba kwa lako blonji, nyo. Kale, mtubi naba na wamanga, nja kutumirako wanawamu itani Saudati Namatome Adija Bint Ali Anet Katusime Skofia
Ndabawo Ajala bintu Sulaiman. Hey, manye katigaba wadabu. Annette Katusime, Amina Amina, Dola, Fifi, nawe kutumirako. Akuguzibwe, Olivu, Scovia, Nandutu. Ndabawo Baby Ivorini, ne Majida, Juma. Margaret, Konhera, ne Muhammad Khalidi. Namwe yunaina mawanga jemusinzi lulaba Uganda Lifestyle. Matumirako. Kali, zisigawa Murshid.